abavubuka abasibambi 15 okuva mu Buganda ne bweruwa ya bigatira mu bibiina ebyenjawulo okuli nkoba za mbogo Sobiri ya Buganda Kabaka Mwenyango akezi bya nebira bakungande kwotera Africana mu Kampala okubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okutumbula mu ebyenfuna byabwe mu lukungana tabirungu olutekeddwa obwakabaka ne mu kunteekateeka ez'okuza jubireewo bigatirwa ka abakungu okuva emengo ne gavumenti ya wakati olukungana olwatandise ku ssaasa ez'oku makyanga lwaguddwawo omulangira Kassim Nakibinge yakubiriza abavubuka okwekkiririzaamu n'okuteeka ebiteeseddwako mu nkola olwo olukungana lusobola okubeera n'amakulu naddala abavubuka ku musimu okwagala yuno omuvubuka zokubaga yakola Facebook talina kweyatandikira niyo olwaleero binnyonkondo kati bwongo bwe bwebwamuninula naffe ffenna abali mu nsi kino bwongo bwaffe bwebulina okutunula abasomesa ab'enjawulo omubadde Kyewalabye Male akulira Buganda Land Board Bus Bigirimana omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ekikula kya Neisa Sekito omwogezi wa Kasiita babangudde avubuka misomo egikwata ku byenfuna ebyobusuubuzi ebyenkulaakulana obwegasse n'enteekateeka za gavumenti n'abavubuka ne baba omukisa okubuuza ebibuuzo twetaaga amateeka agalikirira agalambula omupangisa nenanyikizimbe tulina Luganda kibafuke ba Luganda buli omasi Out of the 359 projects, which is worth 3.4 billion in KCCA, benefiting 3956 youth, I am pleased to inform you that the KCCA has performed well on the recovery funds with 718 million recovered. Kumanga ebera ya plan, project ya plan. Momuntu okujjuza nga takoze losses within the year oba talina bukugu manyi kubajjukira aba talina business yali akozeeko aba atandika butandisi omutanda kwotera africana atuse okusaba 10 ozeolegulu era abavubuka bawaniriza musanyo Zende boli chikoti zite sita wa minuka. Richard Kabanda hajudi kabaka. Enso ngatane situ kidu wako mlusirika. Omubada avuko kusawuwa kabako kuteka Obuganda. Youth Resource Center neba yamba. Okufune minimu kusoso waze bie mikono. Nukusa bata wa minuka. Atekeo buli mwaka. Kwa zanjo kusubuzi wa kiso. Ya kwa vuka. Waino kweta liya. Na dala msia chi. Ndiye mwakia mwakia ofisi. Mjona dala mwakia mwakia Minista avuka nokuwa muzamu henu sikabembe asimu mtando lukuteka avuka kumwanjo mwana mtu ati kumulebe mwana kujisa avuka ati kumisikini yaki kukana kita kukaru mwuri mwurunji ye katikilo maiga si avuka okolo sobu nanziwa nokuteka mkola ye baize kisikani kwa avuka kwe kusamu mkola bienu ize Bwabadde galo tabwe bino kakabaka Ronald Mwenda mtu byokubiri awadde ensonga sato zigenda okuya avubuka okutumula ebyenfuna byabwe mubadde mokusaba gavumenti okutuusa enteeka zaayo mu bavubuka bonna mu ifujja okuzikomya mu kkubo enteeka ezo zijja kufuuka ez'amakulu singa zikyusibwa ku bavubuka bonna mu ggwanga lyonna omutwalo Abasabye okugenda endoboozi erimu ku nsonga ezikwata ku Buganda nga tebikutudde mu wadde okutya. Kyetaaga amaanyi okwewaayo n'okwogera eddoboozi erimu ku nsonga ezikwata ku byaffe awasabye kutya wadde okwekisula. Akuutidde buli muvubuka mu Buganda okusoma kibasobozesa okuvuganya obulungi mu katale k'emirimu n'okumya okulowooleza mu mawanga ag'ebweru buli kiseera naddala mu nsi abantu gye bagenze ne bafunamu obuzibu. Tulina okukomya okulowooleza mu kunoonya emirimu mawanga ag'ebweru ekiseera. Ronald Kakooza, Neridia Nakikuli bakisakidde guli eino, Bawukedde TV.